Omubakazi akamaze ebbanga ng'ajjanjabibwa mu ddwaliro ly'e Lubaga, newankubadde ng'enteekateeka z'okumujja mu ddwaliro lino ayongerweyo okufuna obujjanjabi obusingawo ebweru w'eggwanga zikolebwa. Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Masaka Mary Babirye Kabanda nga yakulembeddemu enteekateeka z'obujjanjabi bwa mubaka munne Zaake atottodde okusoomoozebwa kwayiseemu okutuuka essaawa eno. Abasawo abaali baalondebwa okusooka abamu baakiddukamu nga bagamba kiri politiko. Abala nti abanganda zaabwe babaganye okuyingira mu kintu kino. Newankubadde ng'okusoomoozebwa kubaddewo, omubaka Kabanda yamazedde okufuna alipoota y'abasawo erage ekituukiddwako. Atasobodde okufuna abasawo bennyini abali mu firidi eyo ne bajja ne bakola lipoota. Lipoota yonna ebadde eweddera ng'erina wano Dr. Omukulu w'eddwaliro amaze ogimba. Kabanda atutegeezezza nga bw'abadde akola enteekateeka ezisembayo okujja Zaake Lubaga atwalibwe ebweru w'eggwanga, kyokka enteekateeka eno ezzeemu kigoye weezinge oluvannyuma lw'omukulu w'eddwaliro ly'e Lubaga okufuna ebbaluwa okuva ewa dayirekita wa poliisi akulira ebyokunoonyereza ku by'emisango Grace Akulo ng'esaba eddwaliro ly'e Lubaga ate litwale Zaake Mulago poliisi eyongere okumwekebejja. Emusaba etwale omulwadde Francis Zaake ate Mulago nti bo poliisi eyongere okwekebejja. Ekyewuunyisa nti abasawo bwe batusindikako e Mulago eddwaliro lya wano e Lubaga lyali lyatuukirira dda abasawo abo specialist era ne lipooti nga weeri. Katusulaba nsonga lwaki poliisi ate eyagala bamutwale e Mulago. Okusinziira ku mubaka Kabanda, poliisi kyesaba agamba kyatuukibwako dda era mu kiseera kino tekikyetaagisa. Omudokita agambye tiagenda bawandiikira okubategeeza nti ba specialist baagala batwaleke Mulago bamalidde okukola lipooti era lipooti bamalidde okukola okwekebejja era lipooti enaekolebwa. Kati nze bwe nvaano ngenda kutwalira Minister wa Health kola nga tufuna ebbaluwa esembayo ekkiriza Honorable Zaake okutwalibwa ebweru nga Paalamenti yebikolako. Tugezezzaako okwogera n'omwogezi wa poliisi ku nsonga eno n'atusaba tusooke tumuweereza ebbaluwa eyogerwako alyoke ayogereko naffe. Ebbaluwa eno tugimuweereza ku WhatsApp naye era bwe tuzzeemu okumukubira amasimu gaffe tagakutte. The number is not answering. Patrick Senyondo, NTV Akawungezi.